Lelo mujja kaka uwo. Katikiro Mayiga yanyamidola gavumenti kwagala okukkiriza abatalina ndagamuntu kulonda. Agamba kiyinza okwongera emivuyo mu kalulu kano. Kubanga ekitongole ekigaba ndagamuntu kimaze ebbanga ddene nga kigaba ndagamuntu. Abasinga obungi balina ndagamuntu. Lwaki nga tulwayo emyaka ebiri okulonda akatundu ekyokulonda tukakkiriza abantu bagende bafune ndagamuntu. Saawa oyinza okufuna obuzibu ne bakugobya mulago nga bakusabye endagamuntu oba omuvubuka ng'agenda makerere ne bamugaana okuyingirayo nga talina ndagamuntu ab'ebunyoro bonna mubagambe bafune endagamuntu. Leero mujja kaaka wuwo. Bawannyondo ba kkooti bafulumizza abakyalina abalemerera okusasula ez'obupangisa. Babadde badduka ne balekawo ebintu byabwe. Kati bino bye tujjemu piki zaabwe nga bw'oziraba tezirina commercial value. Kubanga era kirabika kye kyaleeta n'obuzibu nti piki zaagaana okukwata maketi wano ne ziba nga tezitunze. Gye bali ffololo. So tetumanyi lwaki kutuusa kaakano ate baagaana okuvaayo. Bamaze ebbanga ddene nnyo nga landiroodi babakubira amasimu naye nga n'essimu zaabwe tebazikwata. Leero mujja kaaka wuwo. Abafuu weetasigala mu lujjudde balabuddwa okukikomya bunnambiro. Bagendagenda mu maaso n'okukwatibwa bavunaanibwe. Kati naawe omuguze newe kuba kumunywa gy'omunywera manye nti olina okuba nga weesudde abantu mita 3 okuva mu public area ekifo ky'olina okunywera mu sigala oyo. Obambi ife ebiri gazetted public areas kubanga mubala mu kibuga agamu agagenze gakatuyamba. Aleeta mu ggwanga sisha oyo abanga amukukusizza. Omuntu yenna bw'aleeta kuba era n'oyo nayo aba nga yakukusizibwa. So gano n'amalala ge tuleese mujja kaaka wuwo. Omuntu wali ekyaggulo ku lw'embuzi. Naye kaakati ffe nga ffe tuluma nnyo naye ffe twagala tugirwanyise okusinga ye. Ekyo mudde mpamba Uganda amagezi. Bino bina byonna kwonoona bisitereeta kulwanyisa nguzi mwena lugavu.